tubalamusiza mwenna tulisinzidde Namugongo mutunoonyeze abanoonya ku YouTube oba abanoonya ku Facebook tuli ku Ekeni Namugongo amanya ndi Yonasaani Kizitombogo muweereza wa Katonda mwebale nnyo mwebalire ddala twagala okwebaza abo bonna abatuwa feedback ne mutulaga nti mutuwuliriza era ne musiima bye tukola Mukama abakole bulungi mweyongere n'okuyita abantu abalala bangi beatwegatteko bawulire ebigambo bino ebirungi ebyobulamu. Abantu abamu bajja kunnenya n'okuŋŋa nti amazuukira gaggwa agago gaggwa agaffe tegannaggwa kakati ffe tukyatunuulira birungi ki ebiva mu kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu era tukyatunuulira okulaba bwekubanga okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo kunangasa kunannyamba bikinza ate nze mbogo nze ggwe bye nnina okubanga nkola ntya nga nkola okuzuukira kulyoke kubeere nga kukoze amakulu mu bulamu bwange. Mukama waffe yebaza katudduke nnyo twagamba nti Yesu bw'azuukira gwe bw'oba onoomuganyulwamu number 1 oteekwa okumulya kubanga gwe mugaati ogwaki number 2 ne tugaa nti oteekwa okutoola omwoyo bw'okoma ku kulya obuli era oba tonnayambibwa kakati oluvannyuma lw'okulya otoola omuki omwoyo. Mukama waffe yeebazibwe si bwe twakiraba nga baga nti mutoole eki omwoyo tujja kutambula mpola tutuuke neno mu bikolwa by'abatume nga baga nti ate temuva mu Yerusaalemi mulinde waliwo okutoola waliwo okulinda okubatizibwa mu mwoyo twagambira ebintu bibiri bya njawulo tujja kugenda tugiraba. Mukama waffe yeebazibwe okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo tekukola makulu kankiddemu mu kinyweze mwaba tukwate eyo ne mutusalaasala obunankani ne mubuyungayunga ne muga nti mbogo yagamba bwati Mukama abanenye amiina wammaze kanzire mu kyenjogedde okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo tekutugasa okutuuka nga tutegedde lwaki yajja. Waliwo ebintu ebitakola makulu okutuusa nga oliko ekirala kyokoze otya kyotegedde ntegerekese bulungi kati okuzuukira obuzuukisibwa okuwaana wano yazuukidde aleluya gundi mpolayo ennyama tekugasa okutuusa nga otegedde biki ebyamuleeta. Mukama waffe yeebazibwe ekyamuleeta ekyasooka twakiraba mu Lukka sula 19:10 ng'agamba atya nti omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola kitya omwana w'omuntu ekimujja mu ggulu. Omwana w'omuntu ye Mukama waffe Yesu Kristo ekimwambuzaamu omubiri guli ogw'obwakatonda ave ne mu bitiibwa ebyo bamalayika mwe bamusinziza n'ebirala n'entebe ye eri ey'ekitiibwa gye sirowoozangako bwefaanana. Mukama waffe yeebazibwe kaakati ekimujjayo ayambala ekiyunifoomu kino kyovolo kino nange kyennina abeere ku nsi yajja kunoonya n'okulokola ekyakola kitya. So okuzaalibwa kwe okufa kwe n'okuzuukira kwe kukyali ku kintu eki anoonya wangi okuzaalibwa kwe okufa kwe n'okuzuukira kwe kanyongereko kano musajja wattu ali kampeyini yakunoonya ekyakola kitya. Kaakati era tumulaba nga waliwo kyaguddeko awo kibadde kigenda maawo kiva neeno eri Katonda kyeyongerayo wala bwakigwako bwakifuna kyalina okumulya. Mukama waffe yeebazibwe bamulya bwe bamulya twalabanga wajjawo changes ne bafuna n'amaanyi agakomawo eno n'amagezi gaabwe ne gazibuka. Kaakati mu kunoonya kyanoonyezza bwe kimulya ate akiragira okutoola omwoyo. Kitegeeza nti okuzuukira tekukoma bukumi ku kuzuukira na kuwaana tuteekwa okumulya 1 2 tuteekwa okutoola omuki nabaga nti okutoola omwoyo nagereza wano ku ccupa kifaanana okubanga nabalaga eccupa emu nga njereere endala ng'erimu ku mazzi ne mbaga naye eno yetebaddeemu mazzi bwefunamu akatundu k'amazzi kagisobozesa okuyimirira nga tekola etya. Kakati omwoyo ono omutukuvu bwe yali abuze Yesu bw'akulaba n'omulya okutoola omwoyo omutukuvu kikuyamba okuba ng'ojja kutuula otereere gamba okuyuugana n'ebirala byonna. Omwoyo ono akuyamba obutayuugana. Mukama waffe yeebazibwe omwoyo ono akuyamba obutakola ki
obutayugana. Kati weetaaga omwoyo muggwe gwakitiza n'ekigambo yakola atya okuzuukira kwe bwe kuba kunaakola amakulu mu bulamu bwe ateekwa okubanga omwoyo omutukuvu ali luddawa muggwe nga watuula omwoyo. Kati omwoyo ono akuyamba okukola kutya obutayuganyizibwa biri ebyali byakubba olubereberye otuuka okubula bireeta ono kunoonya. Amiina. Bireme okuddayo okukuba kubanga kati olina omuki omuyambi olina omubeezi. Mukama waffe yeebazibwe. So omuntu yenna bw'ataba na mwoyo wa Kristo twakiraba mu Balumi essuula ya 8 olunyi lwa 9 oyo si wa Kristo. Kati bwe naaba ngenda mu maaso n'essomo lino nja kunnyonnyola bulungi ekisa kya Katonda kindiko n'omwoyo wa Katonda ndiko. Okuba n'omwoyo omutukuvu ate ffe tetumulabira ku bibala sole ku birabo, kubanga abantu boogerawo ennimi ne baagala batulage nti omwoyo akola atya. Balina omwoyo bw'ayogera ennimi n'abalowoozesa. Nedda tugenda kulaba enjawulo ziri bbiri, omwoyo omutukuvu muggwe n'omwoyo omutukuvu kuggwe. Bwe watoola omwoyo wafuna omwoyo omutukuvu muggwe, tugenda kulaba akola biki. Ebimu twabirabako katono, akujjukiza, akubula ebigenda okujja, akuyigiriza, atoola kujja Kristo n'akubuulira n'ebirala. Naye olwali tugenda kulabayo ensonga endala enkulu. Omwoyo ono gwe watoola abeera munda muggwe, ensonga gyakuyamba endala. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati bwe tuba tunagitegeera kanzireyo ku butonzi. Ndi kuzuukira naye nziruse nzeeyo ku butonzi, message ngenze ngitobeka. Lwaki Katonda atonda omuntu? Ekyo ekibuuzo bw'okiteeka mu nsi yonna ojja kufuna ansa nga 9 ku 10 bakugamba nti Katonda yatonda omuntu amusinze. 9 ku 10 bajja kukuwa bwe batyo ku pepa. Kati nze mboga ate nze eyo sibaayo. Era bw'oba naawe ye ansa gy'olina nze nange ewuwo nja kufuna 0. Nze kyemmanyi nti Katonda teyatonda muntu kumusinza, naye kyemmanyi nti Katonda yatonda omuntu abale ebibala. Kawandiike Bogo version naye nga yeya Bayibuli. Ennaku zino nina ebibuuzo bingi, abantu bakuba ebibuuzo. Abaali bawedde nga nsomesa esikatologi, Musumba watugamba ensolo tesanga wano kanisa n'ennamba, ne kati batugamba bukiipu. Yeresoni era gye mbaddeko gy'osanze banzigulirako agakondo. Musome Bayibuli zammwe ate muyige okwesomera and be you yourself. Naye ekirungi ebyo byonna bibasomesezza wano, era nina confidence nti abampuliriza ne basaayo omwoyo bamanye ekituufu. Ekyo kintu kisomesezza n'emirundi gyekisuse n'omukaaga nga tusoma esikatologi. Mukama waffe yeebazibwe. Naye abantu baffe babeerawo naye tebayiga. Kyova olaba nti abantu baffe buli kijja kibatwala. Olinakuga ate Musumba bagambye bwe bati, iyo Bayibuli egamba ki? Iyo Bayibuli ogirina bw'ogisoma ye ekugamba kiki? Era ate ne gundi yagambibwa ati, era kati babyogera. Ate abantu baffe bamwayonooneka ki? Mukkiriza nnyo leediyo okuba entuufu. Abantu bagamba bwe bati, ne ku leediyo bagambye. Leediyo ani yakagga eri yatongoza leediyo nti yeefulumya ebituufu. Amiina. Omuntu omu ku makya bye tubadde nabo nga twogera abadde awakana nnyo ne mugamba nti obuzibu kati gwate bali olwokuba olaba banene bawanvu n'okunsinga, banene mu byonna omubiri n'obuwanvu ne mu finances n'ebirala. Kati era bwenjogera muli ogani ya Mukama waffe kati bwe bulwadde bwe tulina abantu balina Bayibuli zaabwe naye tebasoma, bali ne ku leediyo baayogedde. Kati wamma katuddeyo wano, Katonda atonda omuntu ng'amutonda kumubalira bibala. Nze nja kuwa bwino n'oli atuwe bwino agamba nti Katonda yamutonda musinza, tulabe bwino anaavaayo. Kati nze nkugamba Katonda yakutonda papasire ng'ayagala obala ebiki? Ebibala. Ekyo njagala okitegeera okuva n'olunaku lwa leero.
ndi ku musajja n'omukazi ajaganya olw'amazuukira ga mukama waffaani. Kaakati bw'abanga ojaganya olw'amazuukira nga ye amaze okuzuukira ebibye byaggwe era ebibye birungi, naye ggwe obala ebibala. Kubanga nga bwe nkugambye yazaalibwa n'afa n'azuukira because of you. Kyennavudde nkugamba nti tosobola kutegeera maanyi ga kuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo nga totegedde kyamuleeta. Wangi bw'omala okumanya ekyamuleeta, mpola mpola Katonda n'akuyamba ojja otegeera amaanyi agali mu kuzuukira kwe, era olwo osobola okubuukira ekigaali kye n'omugoberera ate n'ofuna mu kuzuukira kwe. Kati twagala okulaba point number 2 eyamuleeta, naye nga ddala si number 2 yeemu, naye nga way of approach, engeri gye bagireetamu yeyenjawulo. Esooka twagambye eri mu Luka 19:10 bwagamba atya nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola kitya. Kati nze ne mbagamba nti Katonda akutonda obala ebiki ebibala. Kati tugenda kulaba point endala nga Yesu ajja okutemera omuti ogutabaze biki bibala. Ekimujja eri mu ggulu asuuleyo obwa Katonda bw'ekitiibwa ekyakyeyambule, ajje mu mubiri guno, ajja kukabala ettaka n'okutemera omuti guno aguteekeko obusa nga kyayagala gubale ebiki. Ekyo kyekimu ku nsonga ezikwatagana n'okuzaalibwa n'okufa n'okuzuukira kwa Kristo. Era eyo bw'ogimiisinga tolina bulamu butaggwaawo. Yesu agenda okujja nga ggwe wooli. Kakati ojja kunga nti nze nali sinnazaalibwa, kati nze njogedde ku mankind, omuntu nga waali. Naye ng'omuntu ekyamutondesa kubala biki, kati omuntu nga tabaze biki, kati Yesu kye kimuleeta olw'okuba omuntu tabaze bibala. Kati ajja alabe nga afaayo okushepinga omuntu ono amuteeke mu mbeera entuufu, omuntu abale ebiki. So nkizaayo ku kuzuukira. Kampeyini eno bambi azaalibwe mu busa, bambi bamukomerere, bambi azuukire lwakubeera ggwe muti ggwe obala ebiki. Kubanga ye akimanyi nti ku lubereberye Katonda yakutonda kubala bibala, naye bwakutunuulira toliiko biki. So munyambe tugende mu Luka 13. Thank you. Luka 13 ngenda kusoma ennyiriri nnya zokka, olw'omukaaga, olw'omusanvu, olw'omunaana n'olw'omwenda. Naye katuwulire ebigambo Yesu byayogera ebyamagezi wano. Luka yawandiisa omusawo ng'awandiika ebigambo bya mukama waffe Yesu Kristo ebiyitibwa enjiri. Agamba nti n'ayogera olugero luno. Tuli mu Luka 13, empapula ziri 10:16. Tutandise n'olunyiriri lwa 6. Yesu n'ayogera olugero luno n'agamba nti waliwo omuntu eyalina omutiini ogwali gusimbiddwa mu lusuku olw'emizabbibu. Najja nga agunoonyako ebibala naye n'atabiraba. N'agamba omulimi nti laba, leero emyaka 3 nga njija okunoonya ebibala ku mutiini guno ne sibiraba. Guteme n'okwemala gwemalira ki ekifo obwereere? Omulimi n'addamu n'amugamba nti mukama wange, guleke mu mwaka guno era ngutemeretemere era nguteekeko n'obusa. Bwe gulibala ebibala tusoke oluvannyuma kiriba kirungi. Kale bwe gutalibala oligutema. Kati njagala twegendereze, njagala tutunuulire olugero luno n'obwegendereza. Bw'oba osobola buli kali mu lugero luno kawandiike, kubanga buli kali mu lugero ngenda kannyonnyola kikategeeza. Tulyoke tufune amakulu g'olugero, olwo tulyoke tutegeere ekireeta mukama waffe Yesu. N'olwekyo tulyoke tukizzeeyo eri tukiyingize mu kuzuukira kwe. Kakati tulyoke twekebere tulabe nti bwe yazuukira ng'amaze okukola emirimu egyo gyonna, nze okuzuukira kwe kulina kye kungasiza, ekyamuleeta mu nze mwe ekiri kituukiridde. Bw'otogamba amiina awo wamma tuddeyo mpolampola. Olunya olw'omukaaga Yesu n'ayogera olugero luno. Ayogera olugero bamuyita ani? Yesu. Ekyo tukimaze nti waaliwo omuntu eyalina omutiini ogwali gusimbiddwa mu lusuku lwe olw'emizabbibu. Waliwo ebintu 3. Wandiika ekisooka, omuntu.
wanayogerwako ng'omuntu ye Katonda eyakola eggulu n'ensi. Ekyo maze kiwandiika. Number 2, ekyogerwako ng'omuti, omutiini ye muntu, human being, gwe nange ffe muti omutiini ogwogerwako wano. Number 3, olusuku olw'emizabbibu, eyo ye planet earth, yensi eno kwe tuli. So olunyiro lw'omukaaga mu bwangu lutuwa ebintu 4 nga oke oba 5. Lutuwadde Yesu ayogedde, ne lutuwa omuntu gwe tuyise Katonda, ne lutuwa omutiini gwe tuyise omuntu, ne lutuwa olusuku olw'emizabbibu gye tuyise ensi. Najja oli omulimi nanyini omuntu ono nanyini mutiini najja nga agunoonyaako ebibala. So mu lunyiriri luno tufunyemu Yesu, tufunyemu Katonda, tufunyemu omuntu, tufunyemu ensi, naye ng'ekigendererwa bibala. Katusooke twogere olunyiriri luno lwokka. Twagambye gwe bayise omuntu yaani? Ataddewo ensi, ensi agitaddemu ki? Kati nva mu lugero.
kubanga ate senga tegulinga mulamu teyalijjidde naddanga gwakala amalagala gulina emirandira gulina naye gubulako ekintu eki ate nga kyekyaguteekesaawo n'atabiraba n'atalaba bibala. Kakati katweyongereyo mbalaga ensonga ey'okubiri lwaki Yesu ajja. Esooka twagiraba nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola kitya. Kakati ensonga ey'okubiri tugenda gijja wano lwaki Yesu ava mu ggulu ajje. Biryoke bituuse n'okumuzaaza ku nsi, biryoke bituuse n'okumukubya emigga afe, biryoke bimutuuse n'okuzuukira. Lwaki ajja? Jangu owulirize. Agamba nti Yesu n'agamba ono nannyini mutiini gwe twayisaani n'agamba omulimi, kati omulimi tetunnamumanya naye tugenda mutegeera. N'agamba omulimi nti laba leero emyaka egyo 3 nga njija okunoonya ebibala ku mutiini guno ne sibiraba, therefore guteme, kubanga n'okwemala gwemalira ki ekifo obwereere. Ati wano tufunyewo omuntu omulala gwe bayise omulimi. Mukama waffe yeebazibwe. Katwagala okutunulira mu lugero luno omulimi yaani. Katuddeyo mu nnyambeko. Twagambye mu lugero luno omuntu yaani, omutiini yaani, olusuku olw'emizabbibu. Kati nno kalike muzeemu nti nze kafu. Mwali baddemu nga nti omuntu. Singa mbadde ku lupapula nga nkebera nkweziro nze sinnabaali. Katuddemu wamma. Omuntu mu lugero luno omuntu yaani? Omutiini. Omutiini yensi yomunswazi ye muntu Katonda gwe yatonda n'amuteeka mu nsi muno gwe guyitibwa omuti omutiini. Then olusuku olw'emizabbibu ye planet yonna nga bwe tugiraba eno. Amiina. Kati ajja anoonya ki? Abinoonya ku ki? Ku muntu. Katonda akunoonyako ebiki? Ebibala. Kaakati n'atabiraba nekimutwalira emyaka egyo. Njagala kati ebintu byonna bw'obanga onoonya obukulu bwabyo otunuuliranga. Kakati tunuulira emirundi 3 miramba Katonda ngajja. Ekyo kitegeeza ki? Ekyo kitegeeza nti ebibala nsonga nkulu nnyo eri Katonda. Kuba bw'aba yasituka mu ntebe ye, njagala mulowooze Katonda okusituka mu ntebe yajje mu nsi. Awo enjule yalaga nti tekuli niwono wendaba amalagala amangi naddayo nga mu ngeri emu oba endala tukyogere mu luzungu ng'ali disappointed. Naye n'agumiikiriza n'agamba kankomewo. Nadda omulundi ogw'okumeka adda mu sizoni ki? Ey'amakungula. Kubanga era ebikungulwa obinoonya mu sizoni yaki? Najja omulundi ogw'okumeka n'atabiraba. N'akola atya? Najja omulundi ogw'okumeka n'atabiraba 3 times. 3 times n'aga nti kati guno omuti we gwatuuka gwakona gutwonoonera budde. Nze ntambula neŋŋenda sisangayo kantu. Ne byengukola gufukirira. Njasa omusana ntonnyesa enkuba n'ebirala nguwadde ettaka tigulina bibala. N'agamba omulimi nti guteme. Kakati twagala okutunuulira mu lugero luno omulimi yaani? Mu lugero luno omulimi ye Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala mwegendereze nnyo Bayibuli, temugitomeranga butomezi. Kakati sigambye nti buli woonoosomanga omulimi ngoga nti oyo Yesu. Waliwo endowooza eyo. Kubanga ate bw'onoogenda mu Yokaana 15 omulimi ye kitaffe. Yesu aga nti nze muzabbibu bwe muli matabi ne kitange ye mulimi. Oyo Yokaana 15. Naye mu Luka 13:6-7-8 omulimi ye Yesu. Ekyo vola basaagala muvunula ebirooto. Era mbawa amagezi tugendanga eri muntu yenna mubuuza birooto byo. Abantu bakwata ekintu bw'olaba enswa abo bafu, bw'olaba ennyama abo bafu. Kati balina engeri eyo. Buli gwotuuka naloose emmotoka obwo buweereza. Yinza okuba yabadde emmotoka bya ddala. Era ebirooto tetubivunula bwe tutyo. Ebirooto kimala kuggwaayo. Ate nze abazzeeko gyeni nga mumbuuza ebirooto kye simanyi era ga simanyi.
musuma n'otokimanya sikimanyi gwe yakiroose wootokitegeere sinze naloose ekyokubiri sinze nakisindise gy'oli bw'olowooza nti kyakatonda ddayo eri katonda omugabe wabadde otegeeza ki nze nange gw'osumbuwa sinze naloose kati abantu mweteeka mu buzibu byonna n'obikola n'okuvunula awo kyabadde kigamba bwe kiti katonda agenda kukuba emiggo okumumanyiira wefuula kafulu omusajja omu mu bayibuli ansanyusa Erisa yagaa nti naye mukama takimbikkulidde ng'alaba omusuna mwajja era waliwo n'olulala lwe bamulumba naga ndi musooke mukuba endongo ne bakuba endongo okusinza mukama n'alyoka amuwa teyapapanga na bigambo kati waliwo engeri eyo mubakkiriza eyagala okupapana buli kintu abakkiriza mwagala nnyo okwefuula buli kimu oyagala okwefuula omutume oyagala okwefuula omusumba oyagala okwefuula omuki kiki ekyo nange nkisobola waliwo seeki wamma tuddeyo wano tugambye mu Luka omulimi yaani so nga ate mu Yokaana 15 omulimi yaani kakati buzaabuzanga eri sitoola endala n'eno ki kati wano omulimi ye Yesu nannyini muti yaani mubyerabidde mangu ye Katonda agamba omulimi nti omuti gukola otya guteme naawe obadde okirabira ddala enfunda 3 ngenze n'ebibasiketi byange ndeeta ebibala nenzira nga timuli kantu kati lwaki omuti gutumalira obudde genda ogukola otya oguteme kaakati tutunuulire omulimi tugambye nti omulimi yaani ye Yesu tuzzemu olw'omusanvu nannyini muti n'agamba omulimi nti laba leero emyaka giri 3 nga njija okunoonya ebibala ku mutiini guno nesibiraba guteme n'okwemala gwemalira kyekifo obwereere kakati katulabe ebikwatagana n'omulimi si ye Yesu verse 8 Yesu ye mulimi naddamu n'amugamba nti mukama wange politely njagala bwe mubanga mulowooza ku Yesu mumwagale omusajja ono mu ngeri eri polite ng'eraga okwagala kwalina eri omuti wadde tegunnabala n'agamba bw'ati naddamu n'amugamba nti mukama wange guleke mu mwaka guno era ngutemeretemere nguteekeko n'obusa taata wange mukama wange nannyini muti bwe gulibala ebibala oluvannyuma kirungi naye obanga si bwe kityo oli gutema akasembeyo kanneewunyisiza mulimu bamugambye tema omuti agandileka ngutemeretemere nguteekeko obusa gunaabala kirungi bwe gutaabala oli gutema abimuddiza naye bwe guligaana okutema oli gwetemera kakati bw'oligaana okutema Yesu yagaana okutema Katonda yennyini agayenda okutema kubanga ono yakimuddiza n'aga nti bwe gutalibala olikola otya kati twategedde nti omutiini muntu ne tutegeera nti Yesu ye muki kati Yesu ajja lwaki mpa ansa kiki ekireeta Yesu kutemera muti omuti gubala ebiki missoni ya Yesu ya kutemera muti omuti gubala ebiki ebibala Yesu basobola omwogerako ebirala bingi bimusibigaana mbikkiriza n'ebirala n'ebyandikibwa nebisoma eyali omwavu eyali omugaga yavuwala tugaggawale tunogaggawala tunokuvuga amamotoka ebyo byonna babyogere naye ekireeta Yesu Kristo okutemera muti ogutabala biki gutuuka okubala ebiki afuba n'agunoonyeza n'obusa infacti yawe bayibuli yali esomesa n'ebyobulimi bwobanga n'ebirime ebyo nga tebibala kabalamu teekako n'obusa so obusa bw'olina awakaawo bukuume obw'embizi obw'enkoko obwaki obw'obumyu buteeka ate ku bibala sayansi wa bayibuli owa Yesu alaga nti bwoddira obusa n'okabala ettaka n'obuteekamu liwa ettaka obugimu ne buwa ekibala omuti okubala obiki ebibala ebyo bya bulimi naye ffe katuddeyo emu ku nsonga ezireeta Yesu kutemera muti ng'ekigendererwa gubala ebiki oli muti lesoni eyo nagisomesa wano abayimbi ne mugijjamu oluyimba mwankola bulungi twali miti egitabala
oluyimba lwawano Namugongo olugino wano abaluyiya bawano mwabalusanze ne muluyimba baluyiza wano oluvannyuma lw'enjiri eno naye bakulekawo kubala biki kati omusajja ono ajja n'azaalibwa n'akubibwa n'azuukira nga kampeyini gy'aliko kutemeratemera ggwe so bw'azaalibwa Mukama yeebazibwe bw'afa Mukama yeebazibwe bw'azuukira Mukama yeebazibwe nnyo kati bw'azuukira gwe n'olya buli nnyama n'ogula engoye empya abalala noba n'okunoba kuba tebagulidde engoye n'otobala bibala okujja kwa Yesu okufa kwe n'okuzuukira kwe biba tebirina makulu eri obulamu bwo Mukama waffe yeebazibwe Yesu yazuukira bw'aba yazuukira okulaga nti yazuukira n'okulaga omulimu gwe yakola mu bulamu bwo nti gwa mugaso oteekwa kuba na biki na bibala tuli ffenna kati kambazzeeyo ab'emmaawo bava Katonda beeyongerayo Yesu abalabikidde finally bamulidde bwe bamulya what next mukinzijukize kikyawe ekirala awo kiki ekirala awo kiki ekirala awo buli kyeŋŋaanye tokiza bamulya bamutegeera nti yabaddeyo very good kiki ekirala awo baddayo kiki ekirala awo bintu mbadde mbibasomesa baatoola ki lwaki omusajja ono abagamba nti mutoole omwoyo ayagala kutuukiriza missioni ye eyabano okubala ebiki kati ye amanya nti bano tebasobola kubala bibala without munyambeko without so bw'obanga tolina mwoyo muggwe nga towatoola mwoyo kizibu okubala ebiki kaŋŋenda awo kubibala mpulidde bannange bangi baweereza bannange nammwe abalokole bangi bwe muba mwogera ku bibala eby'omwoyo ate mubyogera bulala nnyo mugamba nti ebibala eby'omwoyo omutukuvu ne mubanga abaagala otulowoozesa nti omwoyo omutukuvu yabala ebibala ebyo kati nze kyempakanya siri muwakanya nnyo nga bw'olowooza naye nze buli kitali kituufu nkiwakanya no wanda bampita mbogo osomangako kye bayita embogo mu bayibuli ogenda kulaba karakitaazi zaayo ojja kugenda mu kitabo kya Yobu kati nze nange tomala gampululira mu bintu byonna neetegereza oba Katonda yanyamba wadde nasomako katono naye neesomera bayibuli yange kati ebibala si bya mwoyo mutukuvu ebibala bya mwoyo kakati katugende empola mwoyo ki omwoyo ogugwo ggwe kubanga bwe tugamba nti ebibala bino bya mwoyo mutukuvu tuba tukyali mu kabenje olwo bwatabibala tetulina musango naye era tetulina mwoyo bwe tubanga ebyo tukyalina omwoyo naye alina okubala ebibala nabadde mpuliriza puroguramu emu eggulo ku TV kati oli n'agamba nti Katonda amusabire munne n'ayangwa infact yabadde mwana wa mwami n'amuga nti Katonda tasaba talina gwasaba naye ndabanga amunkwatidde bulungi kati nambuuza nti asabaani era naawe abadde abeereyo noga Katonda ansabira ate asabe waani oba okitegeera kyeŋŋamba
anirira ataddeko obusambala ebibala naye waliwo akazze muganda wange yejja n'atwala capati awo bbiri ng'ebintu byakwasekaaseka naye likozi zino sammekabe anja ziweereza omwana n'agenda okukananga emyaka 5 muyita n'omuyita naye wange takyagulawo agulawo oli gundi kakati yo ono omwoyo gwe baakuwa omuyambi ayamba abantu aba ayamba ku mukama waffe Yesu Kristo yajja okutemeratemera omuti gwe gubale n'ayamba n'omuti gubale ebiki kakati naga nti capati ziveeku musonyiwe olwakuzaamu amaki ekibala kyo kikole kitya kibeerewo kubanga Yesu bw'atuyita agamba nti mubale ebibala n'ayongerako ki n'ebibala byammwe bikolenga bitya kitegeeza ki nti ebibala tusobola okubala ebibala naye ne bikunkumuka waliwo embeera eyeetegese okulaba nga buli kibala ekijja ekikola etya kibala ekijja ekikola etya mukama waffe yeebazibwe akati omwoyo ono omutukuvu akuyamba okubala ebibala si yabala gwobala kakati ate n'akuyamba okulaba ng'ebibala ebyo bikola bitya binywera wakati mu muyaga ogw'amaanyi ne bitagwa omuyaga nsanze musumba musaagwogerako Daudi ba mu nyumba ye bamukuba enkonyogo bakuba biki bibala kati yawo omwoyo omutukuvu ajira naga nti mbogo ekibala n'akuyamba gwe ekibala kyo kibeere ku nkomerero oli aligenda okujja kozi olwali bajja mu mwaka gwakumeka gwakuna kuba giri yajja 3 ogwokuna asangeko ebiki obeere ng'oyitawo kubanga ekyakutondesa kubala biki kakati olw'okuba tewabala bibala kyekireeta Yesu aga nti nedda mpaayo nange omwaka gumu ngende ntemeretemere omuti guno bwe naagutemeratemera nja kufuba nguteekeko n'obusa bwe gunaabala ebibala werandi god kijja kuba nnyo kirungi gy'oli n'eri omuti kati bwe gutalibala bibala then olikola otya oligutema mukama waffe yeebazibwe so okuzuukira kwa Yesu Kristo tekubeera complete mu bulamu bwaffe not until nga ffe be yajjirira tubaza ebibala ani ategedde point yange nga tonnajaganya nnyo yazuukidde oweereze ne kaadi oyombe n'okuyomba gundi leero tayampereza kaadi y'amazuukira nze bansosola ebyo sooka obiteeke ku bbali ebipapula bikaadi tebina gye bikulaza naye weekebere bwe yazuukira bw'obala ebibala kuba ekyamuleeta obala ebiki kyeyava akukkiriza omulye olwo atandika okuleeta obugimu obupya mu bulamu obwo ekyokubiri kyeyava akuwa naki naga ntoola omwoyo akati mu kutoola omwoyo ono si kwejalabya sinaki andi mulovu ono omwoyo w'omunda era ye talina byaku kuba tayogera nnimi tagoba mizimu amiina tawonya balwadde ono adiiringa naawe wekka kukuyamba kujja mu kalakita eri ey'obufu kubanga bakusanga oli muki mufu nga tobala biki kakati ye gyakuyamba gw'ogirwanyise ye akuyamba gw'ogikola otya konako mukategeere omwoyo omutukuvu si yagirwanyisa omulimu gw'okulwana gugwo amiina naye ye akuyamba ng'akola ebyo byonna byotusomedde awo akuzaamu amaanyi akansolinga n'ebifaanana bwe bityo kakati gw'osobola okukola otya okulwana okutta embala eri etebala bibala otandika okubala ebiki ebibala era kambabuulira ebibala bye bikuzaayo mu ggulu kubanga bakutonda kubala biki bayibuli erikkiriya nnyo egamba nti buli muti ogutabala bibala bagutema then bagusuula ku muliro eyo yegeyeena kati gwe ekikuzaayo mu ggulu kwe kubanga walina ebibala so njagala otandika okwetunuulira bulungi nnyo olabe ebibala obirina bw'oba tobirina then okuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo tekulina kikukuyamba n'omulundi n'ogumu wadde mwagula kuleeti za soda zaali 4 namba ne munywa nga mukyaba naye twanywa soda kwolwo ne kagundi nakala kamunywa ne kamukawo ne katandika n'omuyiwa bwe kati so what ekyo tekirina kyekikuyamba ku kuzuukira kwe okuzuukira kwe kuteekwa okubanga kuleesa enjawulo mu bulamu bwo eyali abba nga tokyabba
eyali alimba nga tokyalimba, eyali avuma nga tokyavuma, ng'olina ebibala. Ne bamalayika mu ggulu ne bakubira Katonda mu ngalo ne baga nti taata laba eriyo omuti ogukubalidde ebibala, ne bamusanyukirako. Ne taata muli n'asanyuka ng'alabayo omuti. Mukama waffe yeebazibwe. Nzijukira eddako nali nkyabeera Luzira, embeera yajja nenkwata awo mangu neŋŋamba naye tubonaabona wano lwaki sisimba butunda. Sitaani munze n'ayogera n'aga nti abantu bajja bulya. Katonda munze n'ayogera nti balye. Solongazi naawe okoze otya. Kati waliwo omwami yali musajja mukulu nga yenna nnyini awo wonna we twali tubeera, nga firudi erimu emituba mingi. Nengenda nemugaa nti Muzeeyi Dodo nanga nti wange, nemugaa njagala okusimba obutunda ku buli mutuba gwonna otuba. Nengamba abaana tebabukulyeko, nemugaa nti bwaffenna buli anaayagalanga. Nengamba ogenda kifunamu kyeko, nze mmanyi nze bonna baliye. Nanzikiriza nemmerusa obutunda, emituba gyali gisukka mu 20 mu something, gyonna negiteekako ki. Kati nno nali ku mulimu, buli ssaawa zaweranga 6 between 6 n'8 nga ngenda nennona amazzi nenfukirira ne bugenda nga bukula. Kati gye bwagenda bukoma okukula, gye bwagenda bukoma okufa. Amiina. Kaakati ngenda okumaliriza nga nina ebikola ebyo byali 2. Olunaku lumu neŋŋendayo nembiraba nga byamulisiza, byali biranze omutuba gwonna, ebiraba byonna byafa. Nensanyuka, essanyu lyali lingi nnyo. Olwo nenyongeramu okubirambulanga, nagenda okulaba nga ndabayo ekyaleese akaki. Essanyu ne liba lingi nnyo, wadde omusana gwanjokyanga nebiri byonna nga bifudde, naye nasanyuka nnyo olw'ebikola ebimeka 2 ate okulaba nga bireese. Kati ate kambalagatirewo sitoli endala. Katonda yeewunyisa, Katonda atukoze ebintu nga tumanyi. Nsimba obutunda nga sinnalokoka, nembufukirira awo wonna mu koosa awo wakati awo nendokoka. Bwe nalokoka saamala bbanga ddene nnyo, Mukama n'atuleeta Namugongo n'omuzeeyi oyo musajja mukulu Musisi. Kaakati tuba twakabeerayo omwezi nga gumu, abantu bonna ne batuvaako almost. Tusigazaawo abantu. Musajja mukulu yabeeranga baalyanga n'omulenzi omu, ntusigala abantu nga 5. Mu koosi y'okusigala abantu 5, Muzeeyi Musisi ne bafuna emmotoka, oba okyajjukira, yali kamunye ya green. Mwafuna kamunye ya green. Kaakati kamunye ya green neebuza Musumba Musi nga bagenda eyo Busiya. Ennaku ezo tetwalina masimu, tetulingamba omusajja, kati olwajja nsigadde ntya. Kati olunaku olwannuma ennyo lwali lwa Mazuukira, Easter. Twatukuŋŋaanira wa mukyala bamuyita Mbidde, ndoza mukulu muwongo omanyiwo. Kati mba nzikirira nga nsanga ekirenze ekimu oba kyadda wa Kimaloonya, kye twali tukyesize nnyo, kyekisoma ne Bayibuli mu bakonvaati baffe ba new converts. Musanga awo ne muga nti gwe ate kati olagawa, n'asumulula n'agamba mutusirwaza mulowooza tuli basirwa, ne ku lunaku n'olukulu tujje tutule mu ddiro. Twatuulanga mu ddiro lya Mbidde ebweru batunda walagi n'ebirala. Ne ku lunaku olukulu mulowooze tujja kutuula ng'agenda ku Kereziya. Kati obuzibu Muzeeyi Musisi kyamulaba, ono agenze, bwe tubadde tusigadde ku eggaali naye ndabanga ekkanisa eweddewo. Awo waliwo omuvule gukyaliwo, n'enkyama mu muvule. By then baali tebannalimawo biki kuba kati gwetadde. Gwali omuvule nga bwe gukula wano gutta ensiko eri awo, ne wabaawo kati ne mba nga ayingira mu mpuku. Ekyannyingiza nawulira amaziga
nga gajja wali odde ku maziga nga gava mu ndeeri nga gajja galumaago galuma kakati nempulira nga ngenda okutema omulanga naye neŋŋamba abantu baali bambuka bangi bagenda mu kereziya emmanga lunaku lukulu abatasaba bonna basaninga abantu banasanga nga atema omulanga nenkyama ku muvule kati gye nakaabira bwe mmala okukaaba obulungi nsobeddwa kati simanyi wewambidde ngenda kusanga yaani era simanyi kiddirira mbiveeko ekyo saakigoba neŋŋanda ye naye ndowooza olwaleero kuba n'engeri gye nawulira ettendo girya nze nalikwata nze tompulirangako nga nkuba ettendo ogenda kuseka ove ne mukyakyo obulokoozi n'ebira naye kati bali bwe bajja ne beewuunya ne mmanya nti bamalayika ba Katonda leero basse ne babeera naffe nenyongera okuddamu amaki kakati kanzireyo ku butunda bwange nasanyuka nnyo naye ate saabuli ako ndowooza after that nga bamaze okuŋŋamba ekyo n'ebirala simanyi ate bwe bwafa obuwuka bwabulya ne bufa naye kaakati nze oluvannyuma nentegeera nti omusajja ono yantwala n'ensimba obutunda nga ye amanyi agenda kuŋŋambirako ekigambo era n'akiŋŋambirako so bizinesi y'ekigambo bwe yaggwa Katonda simanyi gye kaalaga naye ye ekkanisa weeri n'okutuusa olwaleero mukama waffe yeebazibwe kati mbadde ku kino Katonda asanyuka okulabayo ekikolo kye ku nsi ekibaza ebiki nti ne bwakyali badde nti out of 10 mulimu eki kimusanyusa olunyi kye luva lugamba lutya nti aliraba ku ebyo ebiriva mu kulumwa kuwe birikola bitya biri mumala oba nnyo wa mugaso oba nnyo wa muwendo osanyusa nnyo Katonda bw'obala ebibala oba osangudde Yesu amaziga n'omusaayi bino ebyamuvaamu nga bamukuba obulumi obwo bwonna oba obugjeewo bw'obala ebibala kubanga ekyamuleeta ne kimukubya ne bamukuba obwenkanidde awo gw'obala ebiki kakati bw'oba obaza ebibala ate gwe ate omukola bulungi nnyo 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 obanga omuntu addidde amazzi agannyogoga n'ogayiwa ku muntu afa ennyonta ennyonta yali ekulumyeko okutuuka n'owulanga wazirika ne bakuwa amazzi n'otoganywa n'ogayiwako bweyiye wali obaddeko mu mbeera mukama waffe yeebase nga owulira tukiise eki enkalamatange kuli bubi nnyo naye nga weetaaga kweyiwako mazzi temwaddukako mu primary engineering n'otuuka ku kagwa n'owulira nga oyubajja ne bakuyiwako amaki n'owulira nga obulamu bukoze butya kati ekyo kyoba okoze Yesu era Yesu bw'omubalira ebibala oba omufunkidde ettonde erimu ery'amazzi agannyogoga eritonya ku mutima gwe ogulumu ennyonta ojjukira ku musalaba ng'agamba nti nina ennyonta ani akijjukira bwe yali ku musalaba n'agamba nina ennyonta bano abajega batamanya Yesu byayogedde
ne bakwata ekyangwe ne bakiteeka ku muti omuwanvu ne bakinyika mu mwenge ne bamuwanywe. Makka awandiika bulungi nti n'atanywa ate alina ennyonta. Kati ennyonta gye yalina si yakunywa mwenge, si yakunywa mazzi, naye ennyonta gye yalina, amiina, kulaba nga muwonge abala ebiki, okulaba nga ani batazze naye nga bazze abala ebiki, ebibala. Sigamba nti ng'abala ekibala ekyobutatuuka leeti, naye nakyo bwe kiba nga kibala era Yesu kimukola kitya? Kimusanyusa. Mukama yeebazibwe. So buli lwobala ekibala ofuuka ettondo ery'amazzi amalungi agannyogoga obulungi ku mutima gwa Yesu ogwalumwa ennyonta ku musaalaba. Yalumwa ennyonta si ya byakunywa, naye yalumwa ennyonta ku lulwo gw'obala ebiki. Kati buli lwobala ebibala oba omukoze bulungi nnyo kyova oyongera okubeera mukwano gwe. Era ensi eno ogenda giyita mu lwakubala bibala, kubanga obeera mukwano gwa Katonda. Abantu nga babonaabona bakaaba amaziga n'ebirala, togenda kukaaba maziga, kubanga olw'okuba wamusembeza naye akusembeza. We waali badde okaabira naye abaawo naaga nti omuti gwange ogubala ebibala. Nedda nedda nedda, temugukola bwe muti. Mukama waffe yeebazibwe. Kyova olaba era ebibala bireeta kye tuyita deliverance. Oyagala okusumulula nziramu, nkubulira amazima ga Katonda omulamu, bali ebibala. Abantu bangi bajja kugamba ayagala okusumulwa jangu, ngenda kusabira. Bw'oba ofumba kabalagala, leeta n'ekyo kyofumbira mu kabalagala, ngenda nakyo kisabira. Eyo pokopoko. Total deliverance ejja lwakubala bibala. Tugendeyo bikula nange Yokaana 15. Njagala mbagamba amazima. Omanyedde nnyo nabagamba nange naalyagadde okwetuumako abantu n'okufuna ebitiibwa ebyenjawulo bwemu munoonya mboga abasabire, naye njagala okubagamba amazima ga Katonda omulamu, kuba tekirina nnyo bwe kingasanze okubasabiranga muno mulowooze nti mboga wakabi nga sibawadde mazima. Kati nkuwa amazima. John 15. Olwaleero tulabye eki nti okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu tukukwataganyiza ku nsonga endala eyamuleeta. Ensonga emuleeta atemeretemere omuti, aguteekeko obusanga, omuti gubale ebiki. Nannyinigwo eyali yakajja emyaka emeka? Emyaka kankivuunule tetwakituuseeko. Emyaka emirembe, generations 3 okuva ku butonde bw'ensi okutuuka ku Yesu Kristo bwe yakomererwa, waliwo generations meka? 3. Senga obadde ozibala bulungi, naye nga buli generation bwe yabanga eggwako giyite season, yajjanga alaba oba waliwo ebibala nga tewali. N'agamba kale kanjyongereyo, n'ayongerayo omwaka omulala, najja nga tewali. Najja ogwokusatu. Kati ogwokusatu we yali agambidde omulimi atema omuti. That means nti oluganda bazze gwantunuulidde n'oluganda beeni nange embogo n'abalala tetwali baddewo today. Kiki ekyali kituggisaawo? Gamba nti butasinza Katonda. Kati yatutonda kumusinza oba kubala bibala? Kubanga okubala ebibala kyekyamuleeta emirundi 3. Okubala ebibala kyekyali kitutemesaawo. N'agamba omuti guteme. Kitegeeza oteekwa kubala biki? Kaakati ono n'asabayo omwaka gutya gwe mulembe omulala ogwo generation. Era kampiteyite mu bwangu ne bino mbibateekemu. Generation ya Mukama waffe Yesu Kristo yatandika ku lunaku lwe baamukomerera. Ekizikiza bwe kyakwata nga bamaze omumukomerera, omanye ebigambo bye yayogera oba tobimanyi? Yayogera atya? Yagamba nti kitange kiki ekikundesezza? Teyakyogera olw'obulumi bw'omisaalaba n'emisumaali, nedda, yakyogera ku lulwo nange, kubanga ali enaafu yali amaze okusaba omwaka. Twabulabye mu Lukka, n'agamba mpaayo omuki omwaka, omuti ngutemeretemere. Mu meeting Katonda n'alabika ng'anyenyezza omutwe, alinga agamba nti yes,
kati ate ono agenda okulaba nga bamukomeredde. Bwe bamukomerera omanye ekyabaawo, sitaani n'ataking over, amagye n'agajjayo mu mpuku. Bayibuli egamba nti enzikiza neekwata ku nsi. Kabaka w'ekizikiza ye sitaani. Kitegeeza nti sitaani n'obwakabaka bwe n'amagye ge ne gavaayo ne geekaaliisa. Omwana abadde azze alabika nti wakabenje, naye tumukoze tutya? Tumumaliriza. Ne yeekalakaasa okumala essaawa ezo. Kaakati mu ssaawa eno ey'okusatu ono wagambira nti muzeeyi, taata, kiki ekikundeseza? Nakusaba ekintu wakinyima bambogo bagendere ddala. Era senga osikwensinga bayibuli n'ogenda ng'ogirinaanaganya enyuma nnyo, bw'amala okwogera ekigambo ekyo kye ekyabaawo, ensi n'ekankana, enjazi ne zaatika, jjigi lya yeekaalu ne liyukamu, omusana ne guddamu ne gwaka. Kati that very day omusana bwe gwaddamu okwaka, generation ya Yesu yakola etya? Omwaka Yesu bwe yasaba gwatandika. Kyova olaba senga ogoberera ebyogerwa, twogera tutya? Tuli mu myaka emeka kati? 2020 yongerako omwaka gwa Mukama waffe. Mu Luganda olutuufu wadde naawe oyiga luyige kuva etteeso, naye 2020 osobola ogamba nti omwaka gwa Mukama waffe. Wali badooga nti emyaka. Amiina. Naye bwagamba nti tuli mu gwa 2022 omwaka gwa Mukama waffe. Mu gulama w'Oluganda tekijja. Naye kati tukitegedde nti newankubadde wano ku kalenda tubala emyaka 2020 naye gukyali gwe mwaka gwe guli gwe twalabye mu Luka gwagamba nti omuti gumpe ngutemeretemere mpaayo omwaka ogwo, so gukyali omwaka guno. And mind you, mwe basajja mmwe ne bakazi mmwe abali wano, omwaka gutandika ne guggwako. Ne guno ogwa Yesu gujja kukola ki? Ate leero nze bwe ntunuulira ennaku zino nnyumirwa nnyo. Mubadde mukyali ku korona, ne bazireeta amataba, enzige zizze, n'ebintu ebirala bingi. Mutemutunula obubonero nga bujja obulaga okudda kwa Kristo okutwala ekkanisa. So omwaka gwa Mukama waffe gunaatera okukola ki? Okuggwako, kuyinza n'okuggwako tudde. Ekibuuzo kya mbogo ekyaleeta Yesu gwe wakiyingira mulina ebibala, kubanga naye yasaba n'agandibwa mu omwaka gumwatemeretemere. Bwe guggwako yagamba nti bwe gunaabala good, bwe gutaabala obuteme, kitegeeza bw'onoosangibwa nga tobaze bajja kukutema bakusuule mu muliro. Bw'onoosangibwa nga obaze ogenda kuba ku ludda lwani? Lwa Katonda. So ekyaleeta Yesu azaalibwe afe azuukire, okuzuukira kwe gwe kwatandisa okugasa oba wakoma ku kiri kyokka. Aleluya, azuukidde nga bwe yagamba. Wamulya, watoola omwoyo, omwoyo omukkiriza kuyambe obale ebibala. Mukama waffe yeebaze. Bw'oba tolina bibala, kuzuukira kwe tekukuyamba. Kubanga okuzuukira kwe yali ajjuza mission ey'okujja okutemeratemera omuti aguteekeko obusa. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'oba tonnalaba bibala mu bulamu bwo, kabenje. Mbadde mbatuttewa Yokaana mbalage deliverance. Agamba nti nze muzabbibu, ani ayogera agamba nti obote addemu n'amaanyi. Yesu n'addamu n'agamba nti nze muzabbibu ogw'amazima, ne kitange ye mulimi. Ola kali akakyuse, mu Lukka omulimi yaani? Eno mu Yokaana omulimi yaani? Tuddeyo. Mu Lukka omulimi yaani? Ye Yesu. Mu Yokaana omulimi yaani? Ye Katonda kitaffe. N'aganze muzabbibu ogw'amazima, ne kitange ye mulimi. N'agamba buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo. Ani ajjawo? Omulimi. Kaakati munootinge kino, mu basatu abali mu ggulu, mu basatu abali mu ggulu, kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, kuliko omuntu omu yekka alina ekisa, bamuyita Yesu. Era kyova ogaa n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo yalina ekisa yekka. Ono yayagala dde okutema omuti, tabeera kuba mulimi kwekiikawo. Naye kati wanaaga nti buli ttabi eriri mu nze eritabala, oli omulimi talina abaali alitema. Oyagala okutemebwa?
oba oyagala okutemebwa gaana okubala ebibala oba toyagala kutemebwa bala ebibala and keya ya Katonda eri kwabo bokka ababala ebibala anti katukinoonye wano agamba nti buli tabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo na buli tabi eribala ebibala alirongoosa lyeyongerenga okubala ebibala ettabi kasita limulaga ani nannyini nnimiro nga liriraze obusobozi bw'okubala ebiki ayongera oddirongoosa yeyongera okubala ebibala eyo yebeera deliverance mukulu Ben emizimu na buli kintu kyonna ekyali kuteganyiza naye Katonda ng'alaba obala ebibala yakyaŋŋanga ng'omulimi bameka baali balimyeko walima ki tumanyi omulala kubanga kiwalima toyiya bijanjaalo senga olima ebijanjaalo emyaka ebbanga ly'okumulisa ne lituuka ne bitamulisa oddayo n'okoola senga olima ebijanjaalo ne bitandika okumulisa nga n'omuddo gumera ebijanjaalo bye bikuyita waliwo ensobi nyingi zetukola mu kyaki senga tuddayo mu bayibuli eno bayibuli twaliginyumiddwa omulimu gwaffe si gwakuyita Katonda akole deliverance ku bulamu bwaffe omulimu gwaffe gwakubala bibala kubanga ye yayagala ebibala buli kakuteganya konna nga kakulemesa okubala ebibala yakaŋŋanga nga tomuyise mukulu Ben mpagiramu ekyo wali olimyeko ebirime byo byali bikuyiseeko teboogenda naye omuddo gutuli bubi gwolaba noga nti mbundi yaffe nno bibadde bivuddeyo bulungi naye guno omuddo noga nti mwabaana mukoolemu omuddo ate mukoole bulungi temukoole nsanga guweddemu mukoze engalo kakati gwolumba omuddo kubanga omuddo gwagala okukola obulabe ku birime ebyo ate ebyeraze nga bikola bitya ffe tuli muti gwa sambode gwe bayita Katonda andi Katonda cares for his muti naye omuti guno gumusika nnyo ne gusika attensioni ye bwe gubanga gutandise okubala ebiki agufaako nnyo kati katugende ku miti wali olimye ku miti nga muti eki nga ffene genda oleeteyo omuti omulala ovakkedo walindetedde omumwanyi n'ebirala wali olimye ku mwanyi emmwanyi waliwo wezituukira n'olabanga zirese ebimuli naye nga kuliko obugize bungi kakati tobulekaako noga nti kati obwo bungi nja kufuna emmwanyi nnyingi era omulimi omulungi afuna akasumeeno era omulimi omulungi takwata ate kuwagula buwaguzi abantu bawagula buwaguzi kiri ne kisima ate ku kino kakati omulimi omulungi afuna akasumeeni buno gwatayagalako bonna bwe bayita obuwakatirwa n'agenda nga yabukola atya naye ng'omumwanyi tegukubanga nduulu n'eddakiika neegi mukama wange naalibaze nnyo naye obuwalakatwa bunsusse nannyini nnimiro bw'atafaayo n'alekako obuwakatirwa yaba yettidde omumwanyi gwe kati olw'okuba Katonda ayagala omuti ate gumuleetera ebibala buli lwalabanga obuwakatirwa buzze kiyita emizimu ye ng'ayingirawo kati omulimu gw'omulimi ye Katonda gujjako mizimu omulimu gwo gwe ng'omukkiriza omuti kubala biki gwe mulage nti ndibedde okubala ebibala kati bino byonna byonna ziringita n'abadde ajja kukola atya ajja mujjawo kubanga oli muti gwa sambode ayitibwa Katonda ateebase tulo alaba n'okutegeera akola atya ategeera so deliverance yaffe nyangu nnyo eri mu kintu kitono bala ebibala Yesu kyavaga nti sinze nabalondamu kale mugende mubala ebibala n'ebibala byammwe bikolenga bitya bibeerengawo mubale ebibala omusajja ekyamuleeta azaalibwe attibwe azuukire ffe tubale ebiki so bwe tutabala bibala tetuba tetunnategeera bukulu n'amaanyi agali mu kufa n'okuzuukira kwa mukama waffaani era okuzuukira kwa Yesu tujja kwogerako naye nga tekutukoledde mulimu gwonna mukama waffe yeebasa amiina basebo ne banyaba abatuwuliriza eyo Yonasaani Kistongogo wane Namugongo bw'oba otwagala otunoonya oteekamu ekigambo ekeni kiri EKEN
Namugongo ku YouTube oba ku Facebook ojja tulaba bulungi ne munne mugambi awulidde ebigambo bino ng'osigaza ekibuuzo ojja kukwata esimu yo onyige 772 32 374 nkuddiramu 772 32 374 nungi nnyo eyambuka bwambusi oba ojja kunyiga 756 32 374 njiddamu 756 32 obuuza ekibuuzo ky'ekisawa yonna olikuanga terivumba nebasi naye okwebaka zivanga esawa 5